It is the final channel B in the No. Ngona ko rwalero tusose na maulire gabajjo. Weekend yabadde ya bajjo kubanga afuna agenda okufumba ettooke okusinga ko kufulu figa. Era buli gye abantu basasira bajjo ne bagamba naye banaye bajjo. Tata fulawa nga walonda. Yechetere yechechi. Walonda fulu figa. Wafukumi ulatio ebigambo nga tewali cheba mukoze orumu ebya mwami ne mukyala mubaji sibyangu akukola atya ngatandise olaba ebigambo bine binene nga ekisawe ky'omupiira oba omuzindalo abirekanira ku social media oronga muli mu kisenge sebo mwa wakati bafukumuka ebigambo mu kisenge ndoza fulufiga agamba banayo otuse ku Kambireke. Anyway, amaulira katambula kagamba fulu figa yewanye dana gamba bajjo mukazi gwe yafunye talina ako wadde wa mutuka era ye atunuddemu nasi nikabulunja amanyo naga mulaba akazigo obaka ku mukazi ali mu akazigo kaba amwe chama ngarwe mawali na dimpo ye mubwati yateka yo buli kifana eri ya mwana kanne furu figa woge no mukwe chifana ya soka nasi nika wawa manyo nola ba akazigo kati furu figa ambiye ya gambi akazigo kano bajjo ka subidwa akasubidwa bubi nyo na ye uyo mukazi gwe babalaze nti bajjo wadde yakoze mikolo talina nyo makulu era wadde ifana nye byatambudde nga furu figa ye kubiza ne bajjo n'agamba mulaba tuli mukunoonya bugoye bwa mwana eje mikolo simanyo wa mwabadde bazanya filimu oba kina Uganda nga kye kigenda okujjo manyi bajjo mukugu nnyo mukuzanya katemba nabagamba nga bwe yazanya katemba mu struggle nga temukkiriza paka we yavayo n'ateekawo video ye nga akulaga struggle ajivuddemu bajjo ono y'omu yavangayo nnyo n'agamba struggle Bobi Wine gy'alimu ya comedy olw'ensonga Chiamani Nyanzi akole embaga. Miki Waini alagenu mayumba. Bajjo bajjo nava mustruggle nga agamba. Abantu ebya struggle bya kuzanyamu nadda mwene aremu. Ndoza kati mulaba yakoze embaga. Lwakuba obugambo bwe yayogerawo ku mbaga ya Chiamani Nyanzi. Bumberedde buziwo okuleeta. Naye kati simanyi oba neno gye yadda gy'akoledde embaga ali mu kuzanyamu. Endowooza yoyo kaje netagano ku final channel nenga fetugamba mu mbeera yonna bajjo kulika ekintu kye wakoze si kyangu mu byaddala si kyangu okusalawo ne bagamba nti olunaku olwaleero omukulu onoza nero bamutadde wali mu kidaala oba nalabika ntya mu kanzu kuba okimanyi sirinayo wadde kanzu emu kati bajjo kye yakoze ekyo kye bayita levo fulu figa bamukubyeko kisenge kubanga ekibaati kimenyeka naye ono omwana kunyirira gyaliko fulu figa bamukubye ekisenge kino Donald Trump yalina okuzimbira America ne kitagwa kubanga tewali wadde na kintu n'ekimu nga tuvudde mu biri ebyokusaaga mbu nina akazigo ono omukyala waayimirira wano ne bateeka wano ne fulu figa ansa gwerondako olabira ddala ng'omu akuba munne hands down. Bagamba hands down. Oba hands down, legs down, eyes up, buli kimu. Waliwo asinga ku munne. Gwe mpandikirawo ani asinga ku munne. Ani asinga ku munne. Tulabe kyekigenda maaso. Yeyo story ya bajjo mbateddewo obutambi awo obulaga ku mikolo nga bwe yakubye ekintu kino. Ndowooza mugafunye amawulire ago. Kye mmanyi mwabadde mugafunye efunye. Nga mugawuliddeko agambo naye ngeri gy'eri final channel yesembayo okukuwa ekituukiridde omukyala oyo bamuyita Liya Nyunja ye mukyala wa bajjo kati gwe yaintroducinze officially naye era ne ngamba bajjo ono seba alina testi zombi alina testi ennungi n'etali ennungi n'ensaamusaamu sijja kugamba n'embi teri muntu mubi ku nsi ennungi n'ensaamusaamu kubanga mu history abamanyi obulungi bajjo mulimu omukyalo ono atawanya Chris Evans omukyalo oyo yani Zani Brown kigambibwa nti
Zani Brown. Zani Brown yon. Mbu. Full figure. Ye yagoba Zani Brown makaga badjo. Ngaria buli sende na kola promotion za nyimba na inga gamba sinza kuzali la mtu afana na badjo. Simanyo waluwachi. Amufana na mkwa badjo musajja imiri desebo. Ndoza amufana nya mpisa owa mbikora. Simanyi na inga. Zani Brown yoyo full figure ya mtu waraganya. Ndoza ye na ingira maka. Na wa mubagamba. Onawera katemba kuongera yobu ongezi chivozi kushosho media kuwera anga batu trendinga. Full figure ina familia eja kweka. Jata ya gala nsema nye. Ya saving anasa onafu na dikula mune badjo. Na natu zanyire zanyire wano kubandu. Ndoza kati badjo owa dikula abufudemu. Abolese mu full figure na balala. Ndoza nafe. Yikuwafe mnari. Tetu nafu na lo. Mikisa tuchi anonya kasente. Otuya nila kumwana waninga tolina sente. Leo baji awadachi kuwa struggle ajifunyemu kati edo mikolo ujibade jisori na dala ogenda maso. Kankweka video kano. Assalamu alaikum warahmatullahi, brothers and sisters. Yitu Zaniru, you are my brother, is it? And final channel too. Abantu bala wa final channel wa number 2 midday. Habe mikwano na habe nganda. Mkola nyo chamani kubera nga mweta nila final channel kwa mansonga ye channel yekuwa evisanyusa, evienaku, evinyiza, you know. Mwena mweta nila final channel siya mkade, siya mkulu, siya mtu. Jo yufena fenda tujeta nile. Big up yourself, Zaniru. Ntumira my friends. Abali mi Uganda. My family. Most. I miss my family so much. I'm going to Aisha since the day. Nairobi. Bye. Aha. Nenzira moku juki zanti. Happy Faces Give a Smile Project. Yuna kuruwa ancha. Video eso kera dala. Nabagamba December okumale na kwa asatu. Tugenda kuwa tuwawa abantu. Abafunye mu Happy Faces Give a Smile Project. Wete chigana na yu kubeiranga. Oriambako to be part of it. Tukole de wanswa NGO jebaitaka wechipa. Happy Faces Give a Smile Project. Inga charity give back. Yada final channel. Oroku wagira okunji kwa mtu lazeba naye. Tusimi enyo tulimitualo muenda. Katusubile ndi December wagwela kwa tugenda kuwa tu ingi dekumi. Umako guja. Abambale ngule tubenga fetu soka. Kuba awo YouTube ino kusindika awadi yeyo. Nenzida mubaji ukizanti. Wanae msubscribe inge. Mshare inge. Mcomment inge. Mumpagire. Mumpagire ndo zamula vye. Nze wamuna mwe. Tusobo doku diza kubantu. Neva za uli aina contribution jako ze. Kwa Happy Faces Give a Smile Project. Ningamba banaye webali nyo. Webali redala. Era manyanga wandika. Ndoza katika agasomeko. Kuliko Penny. Kuliko Roda. Kuliko Aisha Bate. Kuliko Olivia Nakonde. Kuliko Ziyadi Nwaji. Nemagi kubu sinji. Hii bebo. Bebo bea waka iwa o mubiri. Mubiri guba guiri deo dala. Era mbeba za amanya wegali. Era project wenewe gwa. Nja kusoma amanya gogo nando za nebifana. Njimuja kumpereza. Mberenga soro kuteka konga mbeba no. Beba yamba. Financially. Mu project yenu. Na yengira. Na walaba nateka ko komenti. Obero no kuyamba okwenja ulokota deo. It is the final channel binde no. Mukume dembe. Democracy tichitegeza fujo. President Joe yabada yogera na gamba ye unya. Abasaba democracy nga. Bamusabisa bukambwe. Obanga ko muntu agamba we want democracy. Ne yenge njogera yokaje achogera mu. Nawe kutisa. No zabati adjust. Bati. It is a final channel binde, no. I'm out for now. Asetula, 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 as
kankanya puni Binyenye bien suto kusinga nenyuji Bizina mazina tevoli musono Buli wenko bengo masimirenda kusimbola Yazina bendo vaka tibidi kukamo Vari kambo vyange vya mpola Mbikata kata wenku wana kulida kundongo Lika tinji kuwa wazina Weku bengo ma weku sota sota wazina Laba waka kankanya Laba waka kankanya Laba waka kankanya Adambula zina Toba munange nyo Gano vandoga laba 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 Kusagala Ha! Ekampala kusagala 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 Ha! Euganda kusagala Ha! Oluwada setula masetule Asatula Gazamasi masetula masetule Asatula Oluwada setula masetule Asatula Oluwada setula masetule Asatula Kusagala Hasetula, Uruguana, Setula, Masetula, Hasetula, Segovia, Setula, Masetula, Hasetula. Dance chidongo na kubide hit ku hit ikati ngombia lali kimo malili wela na chimia wali mutala kumutala mutala kumutala mutala kumutala kakankanye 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 awa kakankanya atambula zina moyo mungu ya mua nani alinafiga na mawa kakankanya atambula zina Mungu ya mua Nangali na figa Toba munange nyo Gano vandoga laba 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 Kusagala Ekampala kusagala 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 He Euganda kusagala He Oluwada setula masetule Asatula Gazamasi masetula masetule Asatula Oluwada setula masetule Hasetula, Gazamasi, Hasetula, Masetula, Hasetula, Oluwada, Setula, Masetula, Hasetula.